Kadama TV, tuina Kadama yagala tubuulira ku mbeera eyaliwo nga alese fridge nga agigudde. Bw'oba okilininga fridge ogyako amasannyalaze n'ogikilininga nga amasannyalaze tegaliiko, naye baali mu kupapa. Kadama ne yeerabira okubeera nga agyako fridge eno. Bagenda okomawo omwezi gumu ng'ebintu byonna byonoonese. So ayina emboozi n'endala z'ayagala okubeera nga atunnyonnyola, katusooke tumuwulize. Halo nnyabo, oli Kadama TV? Kweyanza nnyo embeera ezaayo weebale tuka tufaako weebale kutulumirirwa totumanyi tumanyi we tufaanana naye tweyanza nnyo okututaasa era nga mbadde nzize okwogerako ku bintu by'oyogera bye tuwulira ku YouTube ebintu bino kukitannatuukako yebaze Mukama naye essaawa yonna manya kijja. Nze nawuliriza ku mwana eyeerabira kugala firiji n'agamba Mukama we alayika ye yagiggudde. Naye nze ku saidi yange nze neerabira kubanga olunaku twali tulina gye tulaga. Bangamba tugenda lwakutaano ate ne tugenda lwakuna. Kati ku lwakuna ne nzigula firiji ne nzooza. Mu kuzooza manyi ndiraba n'abantu batuma nakutuma nakutuma eri neerabira ne tugenda gye twagenda twamalayo omwezi bwe twamalayo omwezi nze nga simanyi nti nnina kye nakoze eki kye neerabidde waka okukola ndoota. Mu kuloota ne ŋŋamba kino ekiroto nga kibi ate ng'emabegako tubadde tuyomba nnyo ne Mukama wange nga tetukkaanya. Ŋŋamba naye Mukama ki ekigenda okuntuukako nga sikitegeera. Nambeera awo neeraliikirira. Ŋŋamba naye Mukama gw'amanyi naye simanyi kigenda kuntuukako nkwatiraako. Kola lyennyini nga afunamu obutakkaanya we twali tukyadde ng'agamba ayagala kuddayo waka nga kwetupakira nga tuba tuzzaayo. Maama otuuka ewaka okutuuka mu nnyumba ng'ennyumba ewunya ne ŋŋamba kiki ekiri mu nnyumba ekiwunya kati bo be baasooka okugenda mu kiyungu okutuukayo nga firiji saagiteekako saagiswikinga ono olutalo olwali awo ewe batugamba obutika amazzi mu kamwa kwolwo nange omwana gubikkako andaba omusango gwasinga naye nga sijjukira nange nti owe firiji saagiteekako naye najjukira engeri gye najjoza ne nkupa kuko okwaliwo neerabira nenzikiriza ewo omusaala ne basala gamba kyonna kyekiri Mukama gwasinga okumanya oba bagusaze Mukama gwasinga okumanya ensobi enjikkiriza firiji yo saagiggala nensirika ennongoosa n'ayomba n'ayomba kati omusajja emwoyo nasezaala we ye yatuleeta n'amukomako n'amugamba bireke toyomba toyomba nenesirika nenkanya kulongoosa kiyungu firiji kujja mu bintu naŋŋamba Robi nasimanyi kyogenda kuŋŋamba naye omusaala gwe ŋŋenda kugusala saamuddamu era ku olwo n'emmere yagula emmere wabweru saagirya nensulirawo nembeerawo nensirika zaagifaako nakitwala nze kubanga ne wifi baali bangi jako nga sikyali ku wifi kati okwosa kuno mpulira abaana bakompulayininga ku bintu bye batugulira kati yangulira leegingi eyo ne sweta ebya winta
Atulegingi eyo njeyambulamu nali njambaddemu n'empale yange ey'omunda. Mbiteeka wano okumpi n'obuliri bwange kubanga twali tuvuddeyo eri tukomyewo eno era gye twali tukyadde kubanga mwami we taliiwo. Tukomyewo eno. Kati engoye njoze engoye tuuka okumala okwoza engoye ezo ezaabwe. Zijukira engoye zange n'enzijja n'ennona engoye zange. Okukebera leegingi yange sigiraba nga bwe nabyeyambudde byonna nga sibiraba mukulu Kadama TV. Baana mmwe nasoberwa bye mpunga bye ngamba bye mpulira kati biri wano bituuse ku nze. Ne nkebera olugoye olugere lwawula ne ngenda ne mbuuza Mukama wange ne musaba ekisumuluzo nkebere mu kisenge. Ne ngamba mu kisenge saatuddeyo ngoye. Olugoye lwange lulaze ewa mu kisenge tusulamu ne bakadaama abalala babiri nze n'abaali abafiripayini babiri bo sasooka babuuza. Sooka buuza Mukama wange musaba kisumuluzo ne ngamba oyagala ki mu kisenge. Ne ngamba nnyina kye ngenda teekayo ngoye. Ngenda okkebera engoye lwange teruliiyo. Ne ndeeta essweta y'omwana efaanana n'egundi gye yangulira leegingi. Ne mugamba maama wandabiddeko ku leegingi yange efaanana bw'eti ne bw'eti. N'angamba nedda. Eyeewuunya n'agamba yee. Ne munangamba nedda. N'angamba kebera bulungi. Enkebera n'enkebera n'ensinya obuliri bwonna ne mbwalula ne mbusuula eri buli kimu oyinza okugamba nnoonya mpiso. Lugoye ne lubula. Mugamba maama leegingi yange n'angamba ngimanyi kubanga nze nagiggulira. Ngimanyi. Kati n'agenda n'addayo n'asomesa abaana be n'akomawo n'angamba bamukakkamu ojja kiraba biki biki. Mugamba maama njagala leegingi yange lwaki engoye zange zeezibula. Lwaki olugoye lwange lwe lubuze ffenna muno tusulamu bantu basatu. Ebyange ebintu byange mbiteeka awo sirina walala we mbiteeka. Lwaki olwange lwe lubula. Ne mbuuza bakadama bannange bonna ne bagamba tebannalulabako. Ne mugamba maama ngenda basiibira naye kye munaalaba mmwe mumanyi. Neyeebuuza okusiiba kye ki? Ne mugamba kiringa lamadaani omusiiba ngenda basiibira mamu n'amanya kye munaalaba. N'asirika n'agenda n'adda ku ssimu n'ayogera ku ssimu saategeera biki by'ayogera n'aseka simanyi gwe yali akubira. Ngamba kwetta mu kuseka oba obyeta byakusaaga. Nanoonyoonya olugoye nenoonya olugoye olugoye mukulu Kadama TV. Lugoye ne lumbula n'angamba ddayo kebera mu kisenge. Nenzirayo ne nkebera mu kisenge nga nkimanya empale teriiyo. Ne njiwa engoye z'abaana zonna. Engoye we naziyiwa zonna temwali lugoye. Najja nayingira mu kisenge n'aggala ekisenge. N'angamba nange nabadde wano nyambaza omwana. Alina bebi omulenzi alina emyaka kati awezezza ena. Omwana mwali nteekawo engoye ku buliri mwambaze. Ndiye ekintu ne kinkwata mu kiwato ne kinsiba ne muneesaba neesaba ne kigenda. Ne ndulaba olugoye lwe natadde wano lukyuse luzze wano. Ne mugamba wakozeewo ki? Wakoze otya kubanga abaana babadde awo nga bandaba naye tebasaabagambye. Mugamba n'angamba mbu nensaba nensaba ne kigenda. Nange kati olabika olugoye lwo nalwo kyalukutte ne kirisuula eri waggulu. Ne mugamba era olwange lwe baakutte luli waddo luli wa ndwagala njagala lugoye lwange. Ne mulemerako ne mulemerako nze njagala lugoye lwange empale yange ne leegingi. Kusinga njagala mpale yange ya munda. Mulemerako. Kyawo. Ne nvaayo ne nzira mu kisenge. Ye yennyini n'ampa amagezi n'angamba kebera akeeyo waggulu. Wasi wakkabada nakebeddeyo nga teriiyo.
nono kadamu mulala nakeberayo nga teriyo. Nakwatirako nenkebera waggulu muga Katonda gye nagisanze. Nengamba naye ani yagitaddeyo. Nangamba gijjeeyo. Nenjijjayo nagikwata nagitwala mu baketi nangamba genda oleete omunnyo ogiyiwemu. Naye natidde nengamba naye kati kiki kye namukoze biri byaggwa byaggwa naye kati kiki sitepu kijazaako kuba tuwonga mu majingine bano abantu batujja tuwongayo nnyo ate nga tetumanyi era tulina kwebeereramu nnyo kutusaba nnyo woba omanye ayina eddiini mu mutima gw'asabe kubanga nze kusaba kwe kuntaasa ne kye nneebaza firiji omwezi gwange baagunsasudde kyokyo nkyebaliza mukama engeri gye baakinsasuddemu nneebaza mukama bulijjo ssente baziwayiye ku luno baazikwasa nze mu ngalo ko nze nange sijja zikwasa nja zeetwalirayo mu bbanka ate nga bulijjo be bazitwalayo naye mukama tivi tukwebaza kwebale nnyo ssebo mukama akwongera omukisa byonna by'okola.